Simanyi ze nawakutandikira, naye njagala okwebaza Katonda ku lunaku olungi luno. Ze zimu ku nnaku ze mba nnindirira nze okuva lwe ntandika okuyimba, naddala n'ekintu kino eky'ebivvulu. Nakiyingira 2012, show yange esookera Sheraton. Show yange yasookera ali ku Sheraton. Luno lunaku mba ndulindiridde okulaba nga gospel music yeeyongera mu maaso buli kaseera. Naye nga sinagenda wala, njagala kwebaza buli munnamawulire wa gospel ali wano. Baneebo bakubira engalo ez'amaanyi. Tukubire TV zonna eziri wano: KTV, Street TV, Soul TV, Gugude TV, Baba TV, zonna eza gospel. Mwebale nnyo okuyimirira naffe, mwebale tusupportinga, mwebale kusindika njiri yaffe. Mulina okumanya ekyo kimu nti we are serving God with you guys and we don't take you for granted. Mwebale, mwebale, mwebale nnyo. Then media companies endala namwe mwebale, kubanga musobola otukkiriza ne mutuggulirawo enzigi ne tujja ate ne tuyisaawo ebyaffe. Ne ba sponsors bonna. In 2012 bwe nasaba, bwe nagenda okufuna sponsorship mu MTN ne Coca-Cola, baŋŋamba, "Ebintu byammwe ebyo ebya gospel," mbadde nkigamba wano Michael Uma, "ebintu byammwe ebya gospel ebyo tetubitegeera. Abantu banajjako erimu ebyo bivulu," kubanga bamanyi abantu ba gospel baagala nnyo ebintu by'obwereere. Era nzijukira bwe nali ŋŋenda ku Sheraton, nakubira Pastor Wilson Bugembe nga sinaba nakumumanya nnyo nnyo nnyo, nga nakubira mukwano gwange. Naŋŋamba, "Olina ba sponsor? Kuba show oba ogijje mu kkanisa ng'ogitutte out there, do you have sponsors?" Amazima gennyini namulimba, naye nga saalina wadde n'omu. So leero bwe ndaba nga billboard eno ejjuddeko ba sponsors, bannange, you people, we don't take you for granted. Nti it is so funny nti mu companies zino mulimu abalokole bangi, naye munnange ate okutwesiga kwali kwagaana. So in a special way njagala okwebaza Pastor Wilson Bugembe, everybody who came before us. You're the biggest inspiration why we're still doing this. Mwebale nnyo okukakasa nsi nti bannange, ebintu byaffe si byakusaaga. Ffe tuli babulizi ba njiri era tuyimirira mu lutalo, te lutalo tuyimiriramu ne lutulema. So muganda wange Ngoma ye nwanye naye ebbanga lyonna lyonna, manager wakimanyi. Nkoze meeting ne Ngoma, Ngoma namala nankyukiramu nadde n'abivaako. Ngoma natuka ekiseera ne mukyawa, era asobola waliwo yankubira amasimu nga simukwata, nga mpulira Ngoma mukyayi, kubanga Ngoma ye yali talaba how blessed he is, yali talaba ngeri gyatublessinzeemu. Nze nga kinoomu, Ngoma ye muyimbi wange wekyasinza okwagala, akimanyi. Nemulemerako, tukole show, tukole show, tukole show. Ngoma netutuukanisa netulangako Olugogo Cricket Oval. Ngoma nampita eno bwati nga nkanya mulimba nga ebintu bino bisoboka, nemulima nomulima nti nze tebyanyiga nnyo, naye nga byanyiga, naye nga njagala akibeeremu. Kuba bwe nagenda in 2018, bwe nagenda okukola Lugogo Cricket Oval eyo, amazima gennyini tewaali n'abayimbi bano ababaddeyo emyaka 15 baali badditya, naye Katonda n'alaga amaanyi ge n'ajjuza Lugogo Cricket Oval. Show yange eyo yasponsoringibwa basiraamu bokka. You can imagine, abasiraamu be basponsoringa show yange. Guess what, nga n'abalokole bennyininyini bagamba, "Olugogo eyo tunaagisobola?" Naye Katonda n'alaga omukono gwe. Buli muyimbi ali wano, weesige Mukama, twesige Katonda kuba gwe tuweereza. Mukama wange, n'abamawulire bagambe beesige Mukama. Eh, n'abanamawulire of course baziwanulira lwa kisa kya Kristo. Mwebale nammwe okwesiga Katonda ne mujja. So mukulu wange, nze nkwagala nnyo ate nkubelievingiramu, and I'm not the only one. Pastor Wilson Bugembe, bonna ba Grace Morgan bonna, they all love you, and every superstar, every artist you see here, these are all amazing. At to date we have the biggest song in the gospel by Segmento. We recently, we had, just years ago, we had another biggest song from Titus Kutesa. Tulina the biggest song, the biggest worship song, Damasco, who is having a concert also very soon. 14. Tugende bane tuwagire gospel. Segmento naye yalanze wali, tugende tuwagire gospel music. We sing this music that gives life. I'm telling you, abantu bonna bagenda mu mabaala tebalina kirungi kyebavaayo nakyo, baba bagenze emitima gimenyese, gikoze eki, but whenever they listen to gospel music, they are given hope. So ja tuyimirire mu maanyi nga tukkiriza nti obwengula bugenda kweggula ku lunaku lwa Saturday ejja, Lugogo Cricket Oval. Omusajja ono fe atublessinze. Kati gwe Munnayuganda ali eyo, bannaye bannamawulire, kino mukitwale ensi ekitegeere nti eno show, it is not a normal show. Lindako kugudde akakwata ako. Okitegedde nti eno show, mu show ze mwali mulabye, nyini yakyeyogeredde, tebayirangawo. Eggulu ligenda kweggula, muleete abalwadde, muleete abaweddemu amaanyi, muleete buli kimu gwe kyolaba ekyagaana mu famire y'okukyuka. Me myself, I believe as a man of God that there is going to be a great mark we are going to experience that day. So mugule tickets, bannange Bannayuganda, mujje tubeere mu kubeerawo kwa Kristo. Kale n'ekitiibwa kye era kimuddire kubanga akigwana. So Joseph Ngoma, we are here, we're gonna stand with you. Teweeralikirira. Lugogo Cricket Oval, Katonda yagikoze. Kambanyumize kantu kamu nakamunyumiza. Bwe nali nkoze Lugogo Cricket Oval, Lugogo waliwo ekiringa ekisenge, kiringa ekisenge kiri mabbali. Kati nagendangayo nga abantu balowooza ngenze kufuka, naye nga ngenze gamba Mukama, "Mukama, waliwo kyenakola nga waliwo kibi, mbadde njagala okikizibwe, nsaba onsonyiwe." Kati ogamba nga ndi nga Mukama, abantu bo bagenda kujja, bagenda vaawa, traffic nga ndaba ekire, enkuba ne badde etandise otonya. Roda can testify. Ne nga Mukama, bino mbimanyi obikola, kati eno enkuba njiragira okola ki? Man of God. Okugenda. Mukama n'akikola. Ekyo kyabaawo erugogo, enkuba n'ekiddedde, buli kimu tukiteeka mu maaso ga Mukama. Eno konsati ye kuyimusa linnya lye. Bwe naddanga mabega w'ekisenge nga nga Mukama, okay, kale abantu bayinza obutajja, naye bamalayika bali eyo mu ggulu, basindike bajje. Kuba Hallelujah. oli okozeko show nga tomanyi omuntu ali mu nyumba ye. Even when you try to give them reasons why they should come, it is not easy. So balokole bannaffe, mujje tujjuze kino ekibika. Tuba tusooka ku mwanjo wali n'abatamanyi Yesu Kristo, Abasiraamu, Abakatuliki, manyi ennyimba z'omusajja ono ziba blessinga. Mujje mu bungi, n'abasamize mujje mutegere Yesu Kristo gyekuwo n'amazima n'obulamu. Haleluya. So n'olwebigambo ebyo, we celebrate you. I want to thank Next Media. Mwe mumbeereddewo for many years. Thank you so much for loving gospel music. I want to appreciate Dorothy in a special way. Mwana muwala muto yewaddeyo alumbe Lugogo Cricket Oval, mumukubire engalo ez'amaanyi. Fenon Records yo nkoze nayo since 2012. Boy, ogenda kubeera ne sheetabangawo muganda wange. Eyo Fenon eyo tezannyo, abasajja bakuba ettaala n'olaba ddala ekiri mu ggulu. Eh, nze mbirabyeko. Nange ttaala balina ettaala ezisobola okujja ebusanko. Eh, ntata nkuwulidde ogaba mifaliso, nange osobola okumpayo omufaliso, munnange. Ate n'ebyo ogwetaaga. Ogutwala wa Levixone? Siya. Era nakawasa tewali yampa kirabo kya mufaliso. Eh, ate nabo ba Pepsi mwemukimanyi mu your family. Thank you guys, bambi mwebale. Na buli muyimbi ali wano, muganda wange, am your fan, I love you so much. Mwebale nnyo. Ku John Mary, thank you guys. King of Radio, who happens to be our president mu Gospel Federation, webale naye kubanga okiikiridde the gospel industry buli eri wano. Ah, kati ate mwe baboy temunabategeera kiri wano. Be bano abasajja abamu abanzikirizaamu when I was still a young boy, 16 years old. I met him, he told me, "Don't worry, you'll make it." 16 years when I was young. Naye Mukama amuwadde ekisa ekyenjawulo, takyuka. Eh, bw'atyo nga bwe yali bw'ali. God bless you, bambi. Mukama mufesangeyo next Saturday. Let's go.